Okay, tukubuuzako once again nga tugamba nti okyali ku Salt TV program o Touch mu week tumaze okusesa tukokudda awalala kakati tusubira Robert Mutebi and team era tumwebaza from the bottom of our hearts kubanga akola nnyo omulaba nga tukadde na deri eggulu yatulaze ekifaananyi ekizibu ennyo ng'abantu basula ku kkubo on the streets ng'abantu webasobodde okuba nga bali embeera gwe mulamwa gwaffe gwe tugenda okubanga tudisikasinga tujja kuba tukyusa mpolampola twagwise tutafedde embeera mu COVID-19 gwe tugenda okubanga tudisikasinga tujja kuba tukyuka tudde awaka wakomawa enneeyisa y'abakuumaddembe ebyobulamu byonna bigenda kubanga bigwamu naye fedde ekifaananyi kiwa kirabye Robert Mutebi nga abantu bali ku kkubo oba tuyagala kukyogerako abantu baneeno kantandike ne wiiki ewedde waliwo abaana be bajja ku makubo abo bo ba street kids be bali batute somewhere kubanga nabo bali mu starvation mode. Why? Ababawa 10 ababawa 5 tebaliyo kyokka bakeera ne bagenda ku streets kati bafuuse babbi bagenda kututta poliisi nebakwata nebajjawo kakati mulimuko n'abatonotono babatwala abamu ne bagamba nti bali tebali satisfied na gye babatwala bo bagenda kuddukayo bakomewo ne kijjamu mu wiiki eno nti okumala gayingira oba okumala gatayayiza mu kibuga tekigenda kubanga kikkirizibwa okujjako ng'olina ID kubanga era abamu be bamu ku balinganga beekobaana mu kubba abantu n'okukola emize emirala kakati baneeno abamu bandibanga mbu balina bizinesi zaabwe abamu ze batayagala kunnyonnyola bandibanga balina bizinesi zaabwe ze batayagala kunnyonnyola lwaki ngamba nti ze batayagala kunnyonnyola abaana abo basaale nnyo mu kutunda enjaga abaana abo basaale nnyo mu kutunda amayirungi abaana abo be batunda amafuta g'ennyonyi abaana abo abamu balina abamu be bakettera okusinziira ku mbeera gye babeera baagadde kyovola ngamba nti bandibanga balina bizinesi ze batayagala kunnyonnyola ate nga jjukira nti bo bakasitoma baabwe abamu si ba maama onaagula taata onaagula era obalaba babeera na mu kava client bwajja ne bavaayo ne bamagamaga wabeerawo n'aketta n'alyoka agira n'akakasukayo n'avaayo kati ate abamu ku bo bayinza okuba omanyi bizinesi abantu abasinga bagiyiyiza bwe bagamba nti eno bawezeeyo kakati ate tukoze tutya okulaba nti ebyamaguzi bisigala bitambula tufune kasente possibility weeri nti abantu baneeno balina be bakiikirya abo tubategedde kakati bano ababadde ku kkubo mbadde nkubuuza ekikibuka kitya tekiyinza butasoboka ku lw'okuba bw'otunuulira omukono guno enjala zonna tezenkanirira abantu abamu balina obwannantagambwako ebiseera ebimu tubutunuulira ne tubukomya mu b'obuyinza mu leadership naye ate nga butandikira waka butandikira ka waliwo nayinza okugamba nti nze kangende embereyoko omwezi kangende embereyoko ewiiki kangende nkole ki kubanga baneeno bamaze ku bo kye bayita okummalako emirembe njagala kubeera mu byange njagala kukola byange so kisoboka ku streets okubaako abantu bye twali tulaba ebungereza nga basuulako ne blanketi zaabwe yes. oba tewabalabye mukulu Tom yatulambuza ebungereza abantu abaali basula ku streets nebo nga balina akafaliso kalungi actually kyenkimanyi tebungereza basula emifaliso because it's expiring emifaliso gyabwe bagiteekako nga guno gwa spring guno gwa summer ogwa summer guvaamu ebbugumu tono ogwa winter gubeera gwennyini material evaamu ebbugumu mangu kati bwe tuva ebungereza winter bwegwa toyinza kubeera nagwo mu budde bwa summer ontegedde kubanga ebbugumu lijja kwokya owulire nga kamunguluza kutta wano tugula buguzi mifaliso fa naye eri bajawula era ogonanga bakisudde kukuba sudde kukubo era babeera mu business all the time kati bwe tudda wano mu Uganda nerabye abantu baali ku kyaki nga basulayo president bweyagamba ni mudde wammwe kyaki neggalawo bugaza negamba nfulume ne badda ku kkubo tukitandike tuti abasuubuzi mu butale naddala nakasiru abamu ku bo tebalina maka ge bagamba nti wano we basula kijja kitya nti omuntu ono osanga yali street child
street man, street woman. Natandika mpola ng'ayera akatale oba ng'ayina gwayimbirako bakasitoma oba basitulirako ebintu n'afuna akasente nga tannaba kuweza ssente zipangisa nnyumba eyiye. Abo abantu bulijjo mwebali abanesuuka abanaakakeeka abamu babeera abamu tabeera na plan ya kuweza. Aba yasigala mu lwa street ajja n'ayimba ne bamuwa ssente ekiro n'asula ng'azinywa ku makya najja n'ayimba n'afuna ez'akatogo ku breakfast n'afuna eza lanchi n'ayimba n'afuna eza sapa n'anywa paka saa 7 ez'ekiro ng'obulamu bwalimu abo bangi. Naye bano ŋŋamba abantu bagenda ku kyaki ne babeerayo bageze mu season simanyi yaki okusaba nga basulayo nga basulayo abantu abakulu kati bamala okusulayo gavumenti bagambye mu ddeeka kyaki neggalawo ne badda ku kkubo. Abo unbelievable. Bembadde nzirako nti abantu baneeno tebafuuse kati tabbu wabula batandika dda. Tabbu yaabwe tabbu si yaabwe yaffe ffenna tabbu y'abasumba nabo bennyini. Omusumba someza abantu bo tumugende mukole tumumala okusaba n'ofuna amafuta agakola. Go and work. Don't sleep here. It's not don't sleep in the comfort of the church. Church is wearing ngabwezi for a very long time. Na mirembe ng'abantu mwe basula lubaga na ddala. Mu biseera by'entalo ng'abantu bagenda ne basulamu. Naye nga biseera bya ntalo. Neno zagamba muntu nti akeera na lubaga wasula. Toyinza gamba muntu asula House of Prime Ministers International. Obanga wamukkiriza okusulawo. Gavumenti bagamba nti ati mugaleewo. Notugamba these people sente zibajja nazo zonna nazibajjako. Kwamu yagamba yajja n'emitwalo 2. Ne buli kiweebwayo n'awaayo. Nga tekyalina nusu n'emu. Tugezeeko kuba alina okudda ewaabwe yishingiro. Amadiini agasinga tegasuza abantu abo. Bw'oba weegendereza nti abakulembeze b'enzikiriza ezimu nabo abaleetera abantu okusula ku makanisa gaabwe kwekereziya oba ki be baneena abamu ng'olaba nti yayawukanamukko n'ennono ez'eddiini eyo kakati ng'asuza abantu. Naye okusingira ddala ekintu kineno kiri mu ffe abalokole nti obuzibu buvuddewa ku njigiriza. Mbadde ngamba nti abantu baneeno tebafuuse kizibu kati wabula baatandika dda. Waliwo enkuŋŋaana kati ssaawa zineeno tuvuddeyo kubalaba lwakuba bali ku nguudo. Naye nga babadde nga mu bitundu we babeera bogezaako n'okwogera n'abantu. Lwaki bakkiriza okufuuka ekizibu? Why? Be beetunda. Lwaki obasuuzaawo? Be babba ebintu by'abantu. Because they must survive. Balina okufuna ekyokulya. Why? Okay, abo tubaveeko. Awo wonna tutugamba waka wakomawa. Kubanga bano church badde bazifudde waka waabwe we babeera. Kati church zigaddewo bali ku kkubo. On the streets. Kumakuba agaliyolekedde church zaabwe we basula. Anti munange gavumenti yatugambye tuddeeka ate tuna ssente. Gavumenti bano bantu bo. Abana abantu tebalina ssente okuva mu ntandikwa. You must batuka batyawana. You must find a way of taking away these people. Oteeka okufuna engeri gye bufuna biroole nebitwala abantu bano abagetting stranded in the streets of Kampala. Bagenda batwalawa. Ewaabwe. Kubanga abamu embeera yali yakwata. N'awulira nti eri abantu basulayo, abantu basiibayo. N'akwata obugugu obutono bw'alinamu. N'afuluma landlord aleme mubuuza nti olagawa. N'akwatamu abaana, n'akwatamu obusuuka n'obuseppiki beegendereze. Babadde nga balina obuseppiti mwe bafumbira. N'akwatamu obutonotono obunaamutaasa n'agenda eyo ku kanisa. Ogamba okumuzaayo ogenda kumuzaawa. Talina wagenda kudda. Omuntu amaze omwaka, omuntu amaze emyezi 8 nga talinnyayo, ssaawa zinene omuzaayo atandiikirewa. Osanga n'ennyumba landlord yaleeta aba LC ne bajjamu ebintu ne bafuna omulala. Ye mwennyini anaafuna embava eziddayo nga yavaamu nga bamubanja emyezi emirala. Abantu abamu abo boolaba nti tebalina gye badda. Enkuŋŋaana zino eno bazikozesanga opportunity okwescapinga ebizibu byabwe. Era bw'osanga abamu babeera ne forged stories bajja kugamba nti abamu baabazaalukuka. Naye nga ki ekyamuviirako muzaalukuka? Akajjanja ako keeyongedde nnyo. Osanga abalokola abamu abasinga nti tebalina bazadde. Tolina gy'ogenda kumuzza. Pozi gamba nti gavumenti kyerina okukola enkambi. Wegenda obbateeka. Yabatwale mu nkambi nga bwe tebali. Abaana batutte ku Nakivubo Blue, which means nti tebalina plan ya kubajja ku nguudo. Temporarily mubeere wano nga bwe tulaba kye tukola mu kibuga. Kibuga bakiteera muddeyo mukole emirimu gyammwe. Mirimu ki egy'okubba abantu?
awaka ngate babadde nga bagikolera ddala n'omwo mugundi mu makanisa services bagamba gundi ezo zirimu enkuŋŋaana nnyingi woba ozibiriza bwoti olina okuba careful ensawo kakasa nti gy'oyambadde kajiini keko kakutippa bakwata bannaabwe mu nsawo bulijjo balinga nga babafulumye nga services zigenda mu maaso kitegeeza nti baba banoonya bubudamu nga badduse balina ekintu kye badduse abamu gavumenti ekole enkambi egisobola okutwala abantu abo. Okay, bwe tugamba awaka wakomawa twagala kulambuka tutalage waneneneneko nti okugeza awo gonna maka omuntu okuba nga wano wabadde afudde awaka ku kyaki kati ate avuddewo kati ne tutunula n'abaana ababba olina abaana awaka olina omukyala oba olina omwami awaka tugamba nti obuvunaanyizibwa bwo abaana bo balowoozaako famire yo girowoozaako oba tugirowoozaako embeera bwebijja abantu abamu bafuuka nsolo. Nabanyumiza omuzannyo baguyita Mother Courage and Her Children aba British Council baguzannya wano baguzanyisa wano ng'olutalo lw'omambuka lunyinyiitidde naye nga gwali gulaga bulazi nti bannange mwegendereze olutalo bwe lubeera lulwanibwa bajjeno babeera bakola ssente tebagala lugwe kyekisooka Quartermaster General babeera batunda obuwunga babeera batunda amasasi babeera batunda bebabeera ku store abo nti ate n'abakyala bannalukalala babeeramu nga batunza abantu emmere baguza abantu walagi batunda bawala baabwe nga bamalaaya naye omu yakola mu statement n'agamba nti ng'entalo zonna bwe zibeera olutalo lugenderako abajasika bazita bava mu barracks kugenderako okuluutinga si kuluutinga kyekyasooka kugenderako okuba amasasi n'abantu okufa okuluutinga n'okukwata abakazi okutonotono okugenderako nenga tekuba kutono okutono was just a polite way of saying that amajje gavaayo buli mukazi gwe gasanga ekiro bamurepinga awaka w'omuntu Museveni president government akikutte nnyo ng'awaka kubanga era abasuubira kubanga mwava waka kyova agikutte waka abasuubira okuba nga mwava waka bwagamba nti kale katuleke emmotoka za buyonjo zitambule naye mubeeremu abantu babiri emabega nga beesipeesinze aba asuubira nti abantu baneno bagambye bakimanyi nti ewaka weetaagisa emmere ate emmere eriibwa abantu abalamu afudde ku bulamu kakati you don't disadvantage everybody because a few goons have misused the thing anti these few okusinzira ku mbeera eriwo mubakwate mubayise bubi eddembe wano lingi nnyo kyeŋŋamba nti Museveni abantu abalanga baana be abazzukulu bange nedda era that's why I feel twebonyabonyabonyabonya nakigambye wali ng'osoma report nga tomanyi kyentegeeza abuddabu kyeŋŋamba nkugamba nti Africa temuli mu COVID-19 naŋŋamba nti lwakuba teyasibuka wano bayingiza muyingizi bino byonna byolaba bye tuliko twebonyabonya bwebonyabonya ate yali the argument yange right from the beginning Katonda atubiseko obusubi lwaki tuwefungulira obulwadde tebuliiwo tewaliwo gavumenti kyeyakoze temufuna bubi gavumenti ekoze buli kimu okulwanyisa obulwadde buno naye tewali gavumenti etteeka lyalagiridde neriteekebwa mu nkola anti era obuzibu budda wali eri ku kye tubaddeko abantu bakyabeera bonna abantu bakyatambula bonna abantu bazannya bonna abantu banyumya bonna kyokka tugamba nti twegalidde omusajja Ssebbunga bw'olaba nga begalidde bungereza bwe begalidde nawano bwe twegalidde kubanga era bw'okomparinga situations ze tulimu nakola debate yemu nga tutandika ntwala ne mwamirimu twali naawe nga ngamba temotoka ze zitwala corona virus bw'aba bebigere batambula nga batambula 15 lwaki ab'emmotoka abasatu bakuwaza kamunguluzi lwaki ab'emmotoka abasatu bakuwaza kamunguluzi ab'ebyobulamu bagamba nti surfaces kisinziira oba ziditamininga
ebbanga akawuka kano lye katwala nga kakyali kalamu. Kati n'enzigi z'emmotoka oba weegendereza olunaku lw'eggulo, Tom yatugambye nti alina disinfectants z'akozesa nga tannabakwata ku luggi, nga tannakwata ku steering, nga tannakola ki. Kati bw'otunuulira ssaawa zinene emmotoka z'emigugu zitambula, ezikoma mu Uganda ne Kenya ziyingira. Bw'eba ereese ebintu wabeerawo n'era emmotoka entono eteekeddwa okuba nga ebyongezaayo somewhere. Ate naye emmotoka entono erina entono gy'ewa egenda ebituuse mu bantu. Tugambye nti ewaka wakoma ezo zonna zitambula. Kati abantu bazirimu batambula. Lwaki golooza nti bamayika be bagenda okuleeta obulwadde? Lwaki tulowooza nti abamayika be banaleeta obulwadde? Obulwadde tebuliiwo wano. Tunuulira ono ow'emigugu. Abakenya kakati Kenya obulwadde gye buli, Rwanda obulwadde gye buli, South Sudan bali basatu, Kenya babadde. Ulira tufa tugwawo. Uganda tuyina abalwadde 53. Obulwadde senga bwali bwe buli. Enneeyisa yonna twagiganye. Obutale bw'obugendamu bantu bajjudde. Zambia tuyina abalwadde 39. Ulira teri. Tanzania tuyina abalwadde 25. Kati nkolera kimu. Nga tera boweza abafudde baweze 15. Nga tera Afrika yonna ombuliro bawera abafudde ebungereza ekire ekyajjo. Nedda ab'Ebungereza bafiiriddwa abantu bangi. Naye nga kiva ku kinedda kati abalwadde bano baba groupinga. Bonna bayinza okuba nga balwadde. Naye wabawo ababa mu critical condition. N'ababeera active. Kati banene ababeera active bo basobola okuba nga babajjanja ne bavuunuka. Ebizibu bye twesuulamu kaakati binene okusinga bye tusolovinga. Obulwadde buno lwakuba nti gavumenti abantu bakyalina ku ssente kati. Ne buli lunaku olweyongerayo abantu ssente zigenda zibaggwako. Buli lunaku olweyongerayo abantu ssente zigenda zibaggwako. Ate nga kyekugamba nti enneeyisa y'abantu tewaliwo kyakyo, abantu obutale bakyajjuddemu. Enneeyisa y'abantu abantu makubo bakyajjuddemu. Enneeyisa y'abantu yo tennakyuka, naye nga enkwata senga bwalinga weebuli olwedde kyandibadde kiri beyond the bar. Kyengezaako okugamba obutale singa bubadde buggule. Senga obulwadde bubadde nga weebuli ku butale, engeri gye tweyisamu nga tugenze mu butale, ku ngeri gye tweyisamu mu kibuga, twamaze wiiki nnamba nga tujooginga. Anti era gavumenti nga tweweeka. Gavumenti ebakomyeko ku nneeyisa yammwe. Kubanga yamaze okitegeera nti ewaka si buli omuntu gye yava. Kati ebakomyeko. Gavumenti nayo ebadde lenient naffe abantu. Tegamba nti obulwadde buno anti kyekugamba amount ya leniency gavumenti gyeraze. Abantu basigala nga bakyakola ebintu byabwe bulungi. Bulungi batya? Nga wanene ebimotoka by'amanda juzi ebyakwatiddwa poliisi byabadde byekweseemu abantu wansi. Bulungi batya? Anti kyekugamba already people are moving. Uwe kubendobo. Already people are everywhere. Senga bulwadde gye buli si wandibadde obajjayo bwe bwandibadde bubajjayo. People are everywhere naye nga not to that extent nga bwe kyandibadde nga gavumenti tebakomyeko. Okimanyi nti kati olw'okuba nti gavumenti ebagamba nti munaabe mu ngalo kyekiviiriddeyo emboko okunyuka ne muba nga munaaba. Singa yabalekerayo nga bwe muli. Mwandibadde munaaba. Singa abantu bafudde baweddewo. Mwandibadde mwabufuna bayitirivu. Obulwadde mu nsi muno gye buli. Obulwadde bwekalakaasa, obulwadde butta abantu, bakugamba okunaaba mu ngalo, bakugamba okukozesa sensitizers, bakugamba okukola batya, naye ate ffe tugaanye okukyuka. That's my argument. Oyinza okunfuna obulala. Negamba nti mulowooza nti bino ebintu byakusaaga ate ng'ebintu si byakusaaga. Kubanga kati pikipiki baziganye naye zizavuddeko. Bagambye zikoma saa 8. Naye tubadde tuyita mu kibuga. Abantu bayinti babaganye mayika ne bajjayo Sahara zaabwe ne dabo kabini zaabwe. President nazo nazikwatamuko. Kati ogamba ndina kuba zeetisse olega makima migugu gyange. Anti ero ino okunnyonnyola ogenda gikimawa otya bwenti abakuumaddembe kati batandise batugaana kino Masaka teri dabo kabini esobola kubireeta eno. Batugaana kino muyiiya kiri tubaka kino batugaana kino tubaka kiri. Naye nze mbadde nsaba in my opinion singa bannayuganda batandika okuwona
tuna bannayuganda 5 basatu abalwadde sofa bakebera buli lunaku jo bakebedde 298 tebasanzemu n'omu singa batandika okuwona tuleme kukoleeganya ate kino ekirwadde kontrol ezikoleddwa ziyiza abalwadde badde bava bweru tetukkiriza byansiza ebweru gye tugamba nti tugulewo kubanga gye buli tujja kufa era ndowooza nabo bafa nnugu bagamba lwaki bino ebiddugavu biratta bulasi lwaki tebifa bafa nnugu ensalo tetuzigulawo naye bwe tulabanga bano abali mu ddwaliro bawonye otegedde nga bawonye ne bagamba basibuddeyo 3 basibuddeyo 4 nga tusigadde mu 10 awo ensi yandibadde eggulawo ate ngaeggulawo mu revansi sigamba tutandikana kyamasomero awo bwe tutandikayo Museveni yakitunyonyodde oba otadde oluyiira timetable ya 27 tugira tugipozinga anti nze mbadde ngamba nti alina kudda revansi kati ekiyasembyeyo okuddiikira yalinga kyasooka okujjawo asooka agamba bodaboda ziddemu zimaleko olunaku nadde ekigere kimu emabega n'agamba atya kiki yasembayo ekyaddirira kino emmotoka za buyonjo emmotoka za buyonjo zezaddakaawo olukira ekya dduyiro dduyiro kale muddemu mukole dduyiro naye era temwegatta nnyo ekyo kyo kiyinza okuba ekizibu ekyadduyiro kiveeko kubanga ekyo kyo kyatwanise nnyo kyatukunamiza nnyo kaŋŋambe dduyiro weyandiweeredde ekyo tekigenda singa obulwadde badde bungi dduyiro weyandiweeredde ekibadde ku singa abantu bali nga 100 dduyiro bwamuvaako adde ku bamaayika muddemu abantu 3 ne takisi ziddemu zitambule abantu 10 tulina kubidda rivansi bwe twetekengeramu waliwo bazemu 3 balwadde naddamu n'asibiira ekiyakasumulula naddamu paka lwetumalayo tetuyinza kutandikira ekyenyumirwa kyokka nti is in control the president abantu babeera balinze kyayogera era tebali akibuusabuusa kyenyamiza statement ng'eyo gy'okoze bwevaayo nti the president is in control ng'ate ffe bekikwatako butereezo tuli mu byaffe si kyegyo amazima gennyini ebintu bino abantu bye bakola neero mbadde nzija nosanga abantu nga batambula sose kuva mumanyi bwe banva ewaffe mu kizungu osooka kulaba wonna nga wali clear n'ogamba yes leero kafyu bamutigonderedde oluba kuyiringita butokkirira ku madirisa nga batandise nange neneebuuza naye ddala bano babeera balagawa sawa 11 ffe zetugirawa tobuuza nze gye mbandaga nze gavumenti yanzikiriza okutambula nzija ku mulimu kukutegeeza nti coronavirus is serious coronavirus atta abantu coronavirus gyali coronavirus mwekuume stay home stay clean stay safe nsuubira nti president bwe yaggalawo amasomero bwe yaggalawo amasinzizo bwe yaggalawo amabaala n'ebirala ekyamujjira mu bwongo mu ndowooza yange kyali kino ti bw'agamba amasomero nti agaggadde obuvunaanyizibwa aba buwadde taata oba maama oba omuntu yenna ahedinga famire eyo omwana gy'alaga buvunaanyizibwa ki njagala famire yange esigale nga nnamu ng'asuubira taata maama oba omuntu yenna yenna akulembera famire eyo okubanga yali in control mwana wange wakomyewo wakatotambula obulwadde buno bubi tebujja kutta gwe wekka wabula ojja kubutusombera naffe bukole ki bututte therefore nti maama taata alina okakasa nti abaana bali waka maama yalina okuba mukontrol ne bamaama muyitiriza olujanja kati president ekitala kyendowooza nti bwe yaggalawo amasinzizo gano ng'asuubira faaza pasita bishopu sheiki n'abalala bonna okwogera ng'omusumba Lozias bwe yayogedde olunaku lw'eggulo agamba nti ekkanisa twagala nnamu tugizimbira abantu balamu ng'asuubira abantu banene okubiriza abantu nti bannange mubeere ewaka paka ng'omuyaga guno gukoze eki guwedde kubanga era abalamu n'abamukiririzaamu abalamu be batendereza be bagulumizaani twagala otukubire ekifaananyi kya jo operation ekifaananyi ekyo kitulage kati ne polisi nayo yayize president byabigisomesezza
temukuba Uganda ukiba kyetaage anti kakati obuzibu president bwalina bwebwo nga terimbooko obuzibu bwalina bwebu n'omutawaana guva wano president asuubira okuba nga ffenna bannayuganda twava waka asuubira okuba nti twava waka omuntu akulidde ewaka mu maka ayawukana ku street child owawaka bamugamba nti yingira ennyumba ayingira owewaka bagamba nti munnange omwana amatu wadde bagamba nti gali kabina asuubira maama oba taata okwogera eddoboozi aliwulire ye bino byonna byayogera asuubira kuba bantu bakulu baabo senga owulira argument yaabwe tutereko ku ddoboozi ly'abantu abo tuwulire tutereko ennaku kaakano zikoonya omwenda bukya omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ayisa kafyu ng'ekimu ku kiragiro ekiyambako okutangira abantu okutambula olwo kisobozese eggwanga okunafuya ensaasaana y'akawuka ka coronavirus nabwe kityo ebitongole ebikuuma ddembe byakwasibwa eddimu ery'okuteekesa kino mu nkola era bazze bakola ebikwekweto mwe bakwatira abamenya ebiragiro bya pulezidenti kafyu kitegeeza nti oweereddwa akadde kolina okumala wabweru wera nti tuuka wakaka bukyali naye pulezidenti w'eggwanga yalagira nti abantu tuuka saa enkola kola mu security ate nga batujjako saa 12 kitundu emukwemu mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero abantu abawerako bakwatiddwa okwetooloola Kampala lwa bujeemu era nga bano basangiddwa nga tebali mu maka gaabwe okusukka ssaawa emu ey'ekiro. Allow them to go and continue with the work of security, but we are cautioning them that tomorrow it should not again be the same. They should ensure that they keep time. They have understood that corona is real and it can cause a terrible havoc to our community. Abakwatiddwa bajjiddwa mitundu ebyebugoloobi Mbuya, Kitintale, Mutungo, Kawempe, Mwandegeya awamu ne Naakulabye. And also the area of Kisowera and Kutano. We still have people who converge, they drink, take Maroa. Ebitongole by'okwerinda okuli ekya Uganda Police awamu n'ekya UPDF kone military police n'aba LDU be bakutte abantu bano ne babatwala ku poliisi ez'enjawulo nga bwe balinda okubasimba mu mbuga z'amateeka bawere ennembe n'emisango. Sometimes first we have few unprofessional officers, but in order to mitigate this, we make sure before we dispatch patrollers on ground, we brief them. Two, the command must be a senior officer so that is able to prevail over unprofessional conduct. Balabudde abantu abalina emirimu gye bakola nti nabo balina okukimanya nti kafyu nabo ebakwatako ate etandika ssaawa emu ey'ekiro nga nabwe ekitogo banaddamu okukwata nga atambula wakuggulwako emisango. You are telling me about time. What is the time now? You have a watch. What is the time now? 22. So, are you supposed to move at this time? You've told me it is time. So what is the time now? It is already 22. And what is the time you are supposed to be home? Bya Owora Gabriel, Salt TV, Omunyo. At 22. At 22 ku 24 o'clock. 22 zibesawa. Yeah. Atambula. Waliyo abamu atambula oli agambye gavumenti yetuwa obudde okutuuka eka ye bwe yawulira ye bwe yakivuunula kati yagatseeko temukuba bantu omuntu ayogera buli muntu n'afuna interpretation eyiye naye nga kyetwebuuza omuntu ono ye yategeera nti gavumenti emuwa obudde okutuuka ewaka talinawo okuba neiba talinawo ku bantu ba mu nyumba abasobola okwongera okumuwa entaputa endala eyekyo president kyeyayogera. Ekigambo kafyu kyatufaako nakikunyumiza wano lumu. Abaganda mwalemerera okufuna ekigambo ekijjaawo kuba kafyu kye mwatuleetera kya ntalo
ono kafyu oli wantalo oli wantalo kuba nagemba ndi awo mulirwana wange jjajja nagamba mwana wange saawemu galawo bwe tumanyi kafyu bwe tutyo era nze nakati bwondaba nga nziruka nzireeka nga tezinabera saawa emu ogamba nti omusajja abadde ki omusota gwe gwali gulumyeko naye ku makya ate era embadde nze omusajja nanyimiriza negukuba era osoose kutyamu yadde okimanyi nti kati obadde ojjukira katonda yanzijawo mbadde manyi nti obadde ojjukira era wenyini ngambye ate onaniyeetantadde nensendabulamu naye naye olugiziraga Mr. Senkubuke nga muwanvu akuma erimba nali manyi nakola erinnya nga tanazaalibwa nga yali azaaliddwa proceed nemugamba nedda sirwa Senkubuke I've got my sticker ate TV baziwaayo 2 ez'okutambula ekiro ettumbi ne radio emu naye takubye saluti era nkirabye kino tinze kafyu gyali obulwadde gye buli naye mbadde ngamba ba ministry ya health estadinge bwe kiba nga measures ze bakoze omusirikale abadde awo bakoze ensobi 2 omu agambye ku 5 ifu kiri ku 5 mugamba ku 5 kiba Luswayiri kuba kusisinkana makutano tulegeragana ifu kiri ku 5 omulala ayogera ate atakula mu maaso asanga yesiga emikono yakanaaba mu ngalo ng'oli mu batujju batambula kiro nammwe temuleka poliisi ebiragiro byonna ebiteekeddwawo abakuumaddembe ebiragiro byonna pulezidenti yandigambyeyo olwokudawuni emu eriwa naga tumwena temuva waka ye yandisinze netumukwira esimu ate aba radio ne TV nagamba nammwe anti kaakati kyekiri kye tubadde twogerako pulezidenti ekintu kyayina mu bwongo kiri kimu nti tuli bantu bakulu ate abava ewaka naye obuzibu bwasanze abantu balowooza nti bakulu bavaka bakola bino wammanga beggalira munda banene ababaddenga n'obubaala abo bantunda bbiya biki bayingiza ba clients n'asibawo waliwo be bakwata ne babakukunulawo ne bagamba pulezidenti yagaana kuggulawo bbaala ebadde enzigale bayita manju naye n'emiryango tagulirawo ddala ne babeera bayiseewo ne bayingira ng'onootegero kyatimu abantu buli bbaala erina akaggi k'emmanju ka exit singa giba giwe awanti Bugundi bwe yakozesanga ennyo Sejjusa ng'akyali wafujjo ng'ayita eyo n'abagwamu ng'ayingira mu bbaala emmotoka n'azireka wabweru nga 5 n'abagwamu azaddeko ne indicator nemulinda awo Sejjusa yayingidde awo n'afulumira emmanju n'afuna akamotoka katono n'agenda ku bibi ng'akyali coordinator wa military intelligence n'aketta amala okuketta ekibuga kyonna n'addira mu kamotoka ate kalala sikali akamututte n'ayita era emmanju gamba sajja obedde ali munda anywa nga tatamidde nga tananywako ebyo babikozesa nnyo abayeekera byabwe byabayekera azireka bwano nemugamba ali munda omwo nga talimu okay tubagamba this is our life president mumulabye ofiisi ye mwali mwagirabye eggulo bwaguuga akutuuza eri bugenda musangawa measures azikolera ffe olwere batandise okuweereza indicators ezimwebaza oba olwo omukyalo omunene yabadde wa kitongole ki bebaziza Uganda engeri gyerwanyemu olutalo they put up a good fight buli muntu yebaza mukyala Acheng yes she has put up a very good fight minister w'ebyobulamu naye tugamba nti n'abalala ttiimu yonna ekoze kakati ebintu ebirabo bitandise teri yantisiza nga Balebanoni abawaddeyo kashi milioni 2 mwali temuzisuubira munauganda muwa kashi olaba ajinga mpapula najjayo ziri ku akawunti naye noleeta ekikutiya kya ssente anti kati enjawulo ekirimu pulezidenti yabalagira zavuddewo yabalagira batekinga record nga zayogeddwa gye zaalaze walala nga zabadde za mu lwatu Kororo ku ruutu mukyala bambi she's a mother also yali lecturer wange Makerere she's my lecturer at Makerere tayinza zibuza
She's a mother. Mary Carol Okurut. Kutemu kuliko n'omusumba. And those bayinza ebibire mu Uganda kandi zigwa kubugano kubamanya kubana abasajja ba gentleman baguwatudde anonyangeri ja bamu ziri ng'omwazi no mukash tubagamba abatwala esene mwenna mutwale check nedda abantu baweeyo abantu bagana kutwala sente obuvunanyizibwa busigale eri government okulaba nti batuukiriza obweyamu. President Museveni yagambye na buli muntu yenna anaakwata yadde ku kajiiko ak'abantu ajja kubanga afunibwa. Mukyala Nakalema waali ajja kubanoonya. So in fact abamu tubadde tulina n'ekirowoozo nti binyuma okuyamba gavumenti mukadde kano. Gavumenti bulijjo egamba yamba gavumenti ne gavumenti ekuyambe. N'akabbo ne bwe kandiyise house to house ayina 200 ayina 10 ayina 5 n'asuulamu. Eyo exercise nayo yandibadde enyuma kubanga waliwo atalina mitwalo 5 oba akakadde akamu yali ssentebe wefuyenga waawa wekireka eyatwalayo akakadde kamu naye ako yakajja kuki yakajja ku bantu anti kakati bba ababbi ate ababbi saagala batulemese kukola bulungi kyo kikyamu sente okuzikima awantu osanga bezibaako coronavirus kituufu kibadde just kirowoozo nti era n'abamu ekyo tukiganye temwagala kuwaayo sente twagala olaba ne cheeki gobedda guntazikwatako olwo mulaba gune ng'akwata ku cheeki mubyeteera eri agira bugizwa naye mwebale takwatako ate ng'alina mu giravus naye ebyokulya byo baabikutteko ne baabitikkudde n'ebyokunywa n'emmotoka wabweru zaabadde zijjudde tubagamba dde eneyisa y'abakuumaddembe ogiraba otya kivudde ku neeyisa y'abantu n'entaputa y'ebiragiro bya President Museveni kyekireese obuzibu obwewombeefu anti kati obuwombeefu bakabutandika omusajja kati ng'olikola bindi endagamuntu eriwa ng'amaguka mu maguzi abantu abo bakatandika obuwombeefu kati sina ndagamuntu sina biki bakabutandika kati naye luli babadde bakuba embooko nga bakujja ne mu nju yo ne bakukuba embooko nga bakolera ku kafi oli bakuba abantu bandibadde mubasobola anti ate bakuba epikipiki zaali ziganye okuwuliriza kyokka ng'omu yalwadde wakupikipiki abo ab'okukuba tubaleke bo babakuba abo bo baali batuufu tewali baali batuufu bonna babavumiridde ye baali babagaana okuweeka abantu gwe bakuganya oli muntu n'abakyatalina matu banaye abakuuma ddembe wano tebanakuba bantu mbooko tuzze tulaba abantu mu buyindi bakukuba embooko bakugalamiza ne bakukuba embooko n'osituka n'okuba press-ups ne bakuzaawo ne bakukuba embooko ne bagamba kwata omutwe n'ogenda nga obukabuka ng'ekikere ne bakuzaawo ne bakuba embooko ne bagamba koleeza katukutukuko n'okakoleeza ate nga babifiriminga babifiriminga babiteeke ku social media bakukange gwe abadde ayagala okuvuga ekiro otegere nti abasajja batabuse ne kuno kwafisibwa ababaka ba palamenti kakati abo bembadde njogerako babadde ng'era bakuba bantu bamenya amateeka nga olaba boda bazigambye toweka muntu yo eweesa omuntu babadde nga bafuna ebibonerezo bwe bityo naye ate abakuumaddembe abaffe be basookanga okuba baneno babajje mu nju babajje mu kompawundi zaabwe bakoze eki bawerako babakuba embooko abantu abasinga bakubibwa baali bamanyi nti tebibakwatako nti waliwo bensanga n'okulusanga benasanze jjo nga bajoginga naye zandizo bantu tebana rediyo manyi kisoboka okubaayo nga tebalina rediyo nga bajogingira mu Kampala nga iwa 3 stupid girls with 2 boys musula mu ruumu yeemu president ayogera muli ku video mulaba za bwerere ontegedde nudity nga tebabiri nabasanze badduka lyeriviiriddeko ababogamba bajoginga okujoginga president bwe yawera and he said stop president bwe yawera pikipiki okuweeka abantu nga boda bwe beeyitawo nga kuliko omusaabaze boosanga mukulu bagenda bakuwerekereza ebigambo nga bakuvuma ekyo abantu ne bakivaako tebakivaako nakati era omuntu amagamaga nagamaze ntwala bajja tukuba nti bakubanze kati bakulekerayo olw'obusirusiru bwo kubanga wayise ebbanga lyenkana litya nga baawera abantu okubaweeka ku pikipiki waliwo kyoyogerako n'otuka ekiseera n'ogamba ensi eri gunjula abamu abazadde bwe batyo bagamba abaana
ng'otuuse ku ssa eritegeera nti omuntu tajja kukola. Gavumenti esobodde okuteeka mu nkola ebyalagirwa oba ebimu byetaddemu byokka? Gavumenti esobodde okuteeka mu nkola bye yalagira n'ebyalagirwa. Obuzibu buli kufa abantu be baagala tubisse mu nkola. Nti wakati mu kasita amagye tuba tetugatya. Ontegedde mentality abantu gye balina ku Uganda UPDF nti bw'ofuna obuzibu odduka ogenda eri magye. Ontegedde kyegamba? Olwa discipline. Kasita kigenda mu maaso n'ebiseera ebyakabenje. You can't implement. Naye kati okusinga you can't implement. Okay, too rude. Sinza gamba nti ebintu biringa bwe bibadde. Who is rude in this case? Government nze njogera ebikambwe ennyo kubanga seriously ekibuga tekijjudde bantu. Naye bakyalimu. Abantu batambula mu curfew hours. Abantu batambula mu biseera bya curfew. Naye kakati? Naye nga curfew pase si kyekireeta COVID-19. Essaawa za curfew zino ekiziteesaawo kwewala bumenyi bw'amateeka obuyinza okubalukamu. Kati obuzibu abakuumaddembe bwe balina kwe kwawula oba kituufu omuntu ono obudde bumukutte ng'abadde ava ku mulimu oba naye ayagala kuyiiya. Kubanga jjukira nti abamenyi b'amateeka bano baagana okukozesa common sense. Kale baako omukyala ali olubuto ng'olabira dda mukyala agenda kuzaala ne bw'aba tagenda kuzaala maama omukyala olubuto mumanyi tuteekamu ebigoyi sooka omuggyemu waakiri byali byadda mumanyi tuteekamu ebigoyi naye omukyala olubuto takubika kukwagala kumenya takubika. Amagye kati ate gatise nnyo wansi gatya era nkukakaza nti bwekinagenda nga bwe kiri nga bannyonnyola bunnyonnyozi mwemanyi babaganye omusajja omuntu omuleka agamba tubatwala ne tugenda bata naye kati bwekaba banaddamu okutambula enkya bajja kututegeera ng'ate tebabategedde kati kafyu wa nnaku 10 na mmeka zino ziweze 10 zetwakatambulako ziringa 10 tiyatandika ku Saturday kafyu omulangirira ku Saturday ziweddeko lwali lwa mukaaga. I think it was Friday teko kubanga yali Thursday or Wednesday. Lugonvu yali mu studio wano balangirira kafyu ne Kayembe bali mu studio wano tezibange nakuzawa tezinagwako tezinaba the next week on Wednesday bebaggulawo Lugonvu bebaggulawo kafyu ne Kayembe ne Matumbwe twagenda just one week in kafyu teeka okubanga erikodi tugirina ziyinza okuba ennaku nga 8 ati kati nabo nina kutewazimanyi omuntu omugamba nti happy Easter nagandi ebyo ebya dimpozi happy Easter etuuse ennaku zisesetuse mpola mpola tubagamba nti polisi tugiwa ekitiibwa ekibuga tukiveemu kafyu yaleeta COVID-19 namwe abatambula abatono ekiro mu kafyu si mwe mumutambuliza naye nga muyinza okutuuka ku bulabe. Lwaki baagaana kutambula ekiro? Ababbi njukira nti nga bino byonna tebinaggwawo twalina bubebi abaana emyaka 15 n'okudda wansi abalinga bateega abantu ne babakuba amayinja ne babajjako ebyabwe ne tujja ne tufunawo ebibinja by'abantu bo balinga bakulu naye nga batambula nju ku nju bagenda batiisatiisa abantu okubatematema n'okubajjako ebintu. Kakati mu budde buno ogamba nti emmotoka tezitambula naye n'oleka abantu nga batambula throughout tojja kutegeera omutuufu ku mukyamu abasima ennyumba z'abanaabwe. Kati abo bonna babaddengawo, so kitegeeza nti abantu banene babagamba nti bonna bave ku nguudo by 7 awo gwosangawo balina okunnyonnyola abamubbi bw'abanga tava kukola mulimu gwa nkizo ng'alina ebimwogerako oyo ateeka okuba nga ava kuyiyiza mu nsawo z'abannaabwe kubanga era bukyanga atandika waliwo be tulabyeko ng'abadde babakutte
naye nga babadde bali mu lukujjukujju. Kati ate abamu bakyusa formula beefuula bakuuma ddembe neyefuula z'okukebera ku bantu oba bayingidde mu nju oba nedda. Waliwo gwe baŋŋamba yali chairman Mulamba nga yafuna yunifoomu ky'amagye nga yakitungisa. Waliwo n'omuzeeyi nga yagenda abba abantu ate ye kennyini. Waliwo n'omuzeeyi gwe baatulaga naye yali musajja mukulu bambi neyeebuzaabuza mpola mpola, ye yali talina yunifoomu naye nga naye atambula nju ku nju mumpe ssente mbakkiriza okukola kino, mumpe ssente mbakkiriza okukola kino. Kati ono naye ng'ali awo. So obumenyi bw'amateeka baatandika bakambwe nnyo abakuumaddembe okwewala okurepinga abakyala n'okubifayiringa abaana. Naawe omukazi okwewala okubeera raped. So ebintu bino eno biyamba ffe okusingira ddala gavumenti byeteekawo lwakuba nti ate gavumenti erina omutawaana munene nnyo okulaba nti biri mu nkola, naye nga ffe okubiteeka mu nkola biyamba ffe kubanga taata ne maama mwenna muli waka bwandibadde buvunaanyizibwa bwammwe okumanya Ken ono alazeewa tatuleetera wano eno tugezaako okukunnyonnyola why it was important for the government of the Republic of Uganda okuteekawo kafyu. Tetugenda nti sigamba nti coronavirus atambula kiro naye abantu bamala okudduka mu kibuga amaduka gaabwe tebagayingiddeemu bali waka ku lockdown tutegeeragana neoleka abantu nga batambula ekiro bajja kozesa that opportunity bagende bamenya amaduka g'abannaabwe bajjemu ebintu. Kati the best solution abantu kubagamba kubeera waka butavaawo bajja kozesa akakisaako barepinge bannaabwe bajja kozesa akakisaako babakwakuleko ebintu byabwe mu kkubo bajja kozesa akakisaako kubanga abatunda emmere y'ebisolo n'eddagala bo bakola n'abasula mu butale. Mu bitundu gye bava abantu babamanyi. Kati singa tekuliiko kafyu oli amanya nti oyo ssaawa ze zakunyuka bajja kuteega bakukuba oba olina ssente oba tolina. Gamba n'abakola mu butale abasulayo olejja kumanya nti kati basuleyo mu keewandegeya omupoliisi aliko omuntu gwene tumutiisetiise tubagwemu ssente zibajjeko budde bwa kiro kyekigaana poliisi amagye ne gagamba temutambula kiro for the good of property yammwe gye mwaleka mu kibuga kyolulaba nga poliisi ekutta abatambula mu kafyu ate nga muwe muyomba abantu babakutte babakuba abantu baffe bataasa property yo. Omuntu saawa munyaza akiro alagawa mu kafyu. Kati abamu tutambuza bigere naye wabadde okoledde wa munnaffe tebapapa okigenderere saawa emu tebapapa kukuba bantu obutapapa buneno president kukyogerako naye luli babadde nga bakuba embooko ku saawa emu 2-3 nga bakuba ate bakuleka bwobanga ogenda kudda bukyengera ewaba Nalubiri ekyengera okolera ku Miti Parkers lwaki onyuka ku 12 ng'ogenda tambuza bigere oba olina kunyuka nga ssaawa 10 mu bufunzi oba olina kubala budde bw'onaatwala ku kkubo osobole okutuuka eka kubanga osobola okuyita ku bakuumaddembe abali mu kibuga naye ewwo gy'ogenda wansi akakubo kokkirirako kategeera. Kafyu yalangirirwa ennaku z'omwezi nga 31 yatandika nga 31. Leero mmeka? Leero 10. Tumumazeeko? Leero 10. Tumumazeeko? Ate kati genda kunnya? Kijja kusinziira. Bwe tumutwala 10 ku Saturday 12 Sunday 13 adda gwa ku Easter Monday. Kijja kusinziira ku mbeera enaabaawo. Byonna ebiteekebwawo tugenda kubaga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kwogera ku ngeri by'obulamu bwe bibadde affected abakyala ab'embuto abagenda okuzaala naye health centers ezitali badokita bakoze bate kutambula bwe tunaamala tujja kulwawo tujja kuta essimu Richard Dumbo tubudde kubiri Kasese n'abalala tosesetuka tukomaawo.